kitabo kwa tuli, nga buli jo, nga wale kutugobelela. Akanakanyo melutuka wayo, eliwa nafe, bangu bacheyo. Netugezo kumanga tu digesting ensonga za mwe, nga wazili. Ziba kuatako, mwosoku sigarosi nga mwuri sefu, okuina tewa buti. Walwe ensonga za NSSF, zeni uvila konti, walwe nteka teka yoku wandisaba na bangu bacheyo, mu NSSF. NSSF unyibanyi nteka teka ya governmenti, yoku mela ndibato la kusente zozo voko lila, nizitereke mwosu, nizikuwe kwa jebuje maso. Zibanga za pension. Sichecho? Yes, sir. Calvi. NSSF tujimani, munu ugwanga. Mateka gayo, kasta company, ya belange na wakozi watana and above. Egena mu NSSF. Urebio, government vipetu nuri yao, nubo umude, nebila. Meninga first saving. Kakati. Echisoka, eyambi, meyambi. Kanya wakumanya. Enteka teke inu kubankuba cheyo. Ibagasa. Enteka teka NSSF. Igasa bankuba cheyo sagala kujizimula na ye ground zichi mwebajizanyide bwena kirabye ekintu kine kya NSSF ngabwo manyi nti wano waliwo abantu ngabwo atali atabeerawo waliwo ayagala okulya waliwo ayagala okulya abantu be mwasindika ebweru nga tebalina na life insurance olwaleero jotya n'ogamba ndi basasule NSSF Nga nobula mubu waboye nyini jebabu kore date mubu garanti nze. Jebabu fude kuna nyo. Nga nomuntu, akoze sebuo buta umula. Totade wa monitaringi buatia, oba ayambi duatia. Gweno gama antipasa sure sende zobu kade. Dala dala, omuntu omuli mwogu asoboro kugukola. Paka bukade. Chemanya gara kusingo kumanya. Kupaba na abana basinga, majority ya abana bano. Babi na kuchemia kejeje. Ebili. Kibadia na kudayo. Awel. Echaye NSSF sichibi, nange njagala batedekera obukadde bwabwe bankuba kye. Kubanga kye kitufu, banji bakola akasente ne bakalya. Naye lwakuba wali wayagala okulya wano. Yali mukubaza ekintu kino. Kubanga toyinza kungamba nti NSSF kubankuba kye bemuta abatalina na life insurance. Abantu abatalina na monitoring system gye bakolera. Gwe NSSF kiyitawo kitya amangu. Ne embassesa fete bazifuddeko. Ne embassesa fete nga babeera wabweru basula miti. Bapushing NSSF. Abantu abangama nte tulina kye tulya. Abantu be mutateredewo na sente ze balina kutandikirwako kufuna gye bagenda kukola. Buliyo bamwazi basanze. Amateeka genyini ababosi kwe bakozeseza. Nagonga temuga miumiu demwe mwaisao vye mwagala. Wano wali waya galo kulira mwene NSSF. Netu kugamba bobo ya galo kulira tetuku ina kubuzibu. Kubaba sebo tetuba sobola. Netu basaba mutu isi ze mubi nunafi. Bana Uganda bali ebwe. Babere na life insurance. Afude bine bita tegere kika. Wabere wali wa. Lwachi ya fude. Lwachi ya fude. Woloku febi tegere kika. Enoma nyente obo nalaga jali robula mubu omu na Uganda na afira kumulimu. Kwa. Oli wakwavu wala bwavu wazingoli labula mubwe. Okay. Okitegeera bulungi. Bwe baba baleeta ebyabwe nayo batuyambe bayiseewo bino. Ekyo kisaawo kimu. Bakadama bafuna sente ntono ne baganda bafa abakola emirimu egimenye nnyo. Batuyamba at least omuntu atandika okufuna ng'afuna obukadde bubiri kuba nakyo kisoboka. Oba bazigaba tebazina. Okiwulira bulungi. Abazigaba bazirina ndagaano basajja bano ze bakola. Tutuwale laisi, tutuwale banji. Ziba zile mesafa bawano. Tutuwale laisi, tutuwale banji. Kwa hivyo nga ndagano, bagenin power ya fewa ni ya wakoza wakula. Edi wansi nyo. Edi wansi nyo. Kwa hivyo watu waka tufu ya wana. Ntine contract izi no government. Ezi, yo, yekola chimucho kacha kuziverifyinga. Na kuza kuzikiriza kamba nizo operating ilako. Nete ina muje government. Eno. Tugezeko kunegotiatinga na basajja bano bongere muko. Okimanyi nti olwaleero ne Ministry ya Labour esobola okukkiriza contract n'egy'approving nga eriko emitwalo nkaaga omuna Uganda gy'agenda okukolera. Oba abeerawo olwasasuddwawo. Kati nze nkugamba. Bwe baba agala okuyisaamu eky'NSSF. Ffe tetubagaje bakulu. Okay. Mukiyiseemu nakyo tukyetaaga. Naye mutandikire ku bino. Twagala ng'eky'NSSF tekinnajja. Omusaala. Gw'omukozi asinga okugenda ebweru ku mulimu omubi gubeera obukadde obwo bubeera obukadde bubiri ng'amawanga amalala twagala buli munnayuganda agenda ebweru nga waliwo life insurance bw'aba afiiriddeyo byonna bye bagamba nti babatta oba biki wabeewaaliwa kubanga buli lw'omanya nti ekintu kino nkikutte naye bwe kifuna obuzibu nfiirwa okikwata bulungi okiwulira bulungi
Ekyokubiri twagala abana Uganda bonna abagende ebweru wabeerewo monitoring system nga gavumenti yenyigira mu butereevu kwabo abawalabu abalina emputtu nga tebasobola kuwuliriza bye bakolagana nabo bano abasajja okutandika okuyisaamu ebyabwe ffe twabalinda dda okitegeera kati waliwo ayagala okuliiramu NSSF ayagala kuyisaamu kike naye enninga gye tumuwadde atusooka atuyambe bino biyitemu aleeta ebibye toyinza kutandika kugamba abantu musaala teguba mala nibate batandika okukolerera obukadde bwabwe abantu gye bagenze bakolera ku nkato tayinza nakukolayo mwaka mulamba ng'ogamba akolerera okukaze ennyo myezi munaana okitegeera bulungi akoze ennyo myezi munaana myezi mukaaga ng'ogamba nti abantu abo bagenda okukolera mu nkato nga bagamba gye tukolera tuli mmuliro toyinza nakutereezaamu ng'ogamba nti ate eyo mmuliro gye muba mukolerera obukadde bwa obunafu buliwa lwaki abaana bana balina sente nyingi mu ggwanga ennaku zino kuba abaana bangi nnyo babeezawo famire lwaki tebatunuulirwa ng'ensonga waliwo ayagala okulya nga sina batuuka ku ekyo obunafu okuba nti abaana bano ebintu bya labor rights ebintu by'emisaala lwaki gavumenti ekyaganya okusitukiramu ani munafu awo avunaanyizibwa ku nsonga ezo ensonga zonna eziteredde mu mawanga gonna ge tulaba agatwala abakozi ebweru gavumenti zenyigiramu bw'otunuulira labor sector eno amakampani agatwala abantu ebweru ye business gavumenti nga teteekamu wadde olwaga naye nga yesinga okuyingiza essente obadde okimanyi ekyo gavumenti ya Uganda singa yali emu ku nsi ezaagaliza abakozi oba bannayuganda okgenda ebweru beekulaakulanye omunnayuganda yenna eyandibadde n'ekirowoozo nti njagala genda bweru paasipooti yandibadde ya bwerere naye tukyazikola na sente omunnayuganda yenna eyandigambye nti bannanga omulimu gumbuze naye njagala genda bweru kukola gavumenti yandinegotiatinze ne kampani emutwala ebweru omwana oyo ne bamuwola essente n'asasula kampani n'agenda ebweru akole ensi ezaagaliza abantu bwe zikola bw'omanya nti emirimu gikulemye okuliyetinga mu Uganda ng'abagireese private sectors kwatagana nabo bayamba private sectors olwaleero bw'otunuulira ab'amakampani baafiirwa ssente zaabwe nkuyanja mu covid be baali bakolera amakampani mapasipooti baafuna embuto n'abalala tickets zaafa n'ebirala gavumenti yabaddizaaki okitegeera so gavumenti zonna ezaagala okuyamba ebintu bakwatirako ku ekyo ekibabeeza kubanga olwaleero bw'ojjawo leba externalization ne Uganda egwa obadde okimanyi tukwatiridde waggulu bw'ojjako wano tuwalizi mu leba externalization unit yeddako okuyingiza ssente wano obadde okimanyi nti abaana abagenda ebweru bwe baatubeezaawo wano mu covid nga buli kimu kyonna kiri ku muggalo kati weebuze singa tebaaliwo bayambye ne basitula families abaali balina obusiisira kati baazimba tegula baana abaali basomera bonna basome kati basomera mu masomero amalungi bantu bano abaagenda ebweru bataddewo infrastructures bazimbye amasomero malwaliro bazimbye emizigo bakoze businesses bakyusiza obulamu bwa famiri zaabwe baguza amamoroka bakyusiza ebyalo gye babeera era gavumenti n'osigala nga weebase mu kuyamba abantu abatwala abantu ebweru wano tewandibaddewo muntu azanyirwako ku batwala abantu bweru kubanga bayambye eggwanga kitegeera bulungi bano be bantu be bandigenze nga ku intana affeya nga bayitawo buyisi babeera ku layini n'okuyingira tebayingira omuntu ayagala genda bweru kukyusa ggwanga Uganda n'agobera paasipooti emyezi ebiri system zandikyuseemu wano waliwo alina okufa evalingibwa kuba naye alina kyayongera ku ggwanga Uganda emisolo tugifuna jjo emisolo jjo mugifuna n'okujanguyira mujanguyira naye process gye mutuyisaamu okulaba nti mugituukako mutukaabya maziga okitegeera okufulumya omwana wano kuzibu nnyo naye nga byayingiza bwe ziba ssene nga zidda baziwooza okufa obufi ate bazitema ku buli nsonda buli kaagula ne bwabasemi nti tebamugjaako musolo bwe tunuulira ngenda kutandika okulambuza ebizimbe by'abankuba kyeyo bye bakoze projekiti ze bataddewo n'engeri leba externalization sector unit bwekyusiza obulamu bw'abantu kati byenjagala okuddamu okulambuza abantu olabe gavumenti ddala yeetaaga okutukwatirako oba erina kusigala nga etaddeyo gwa naggamba era etaddeyo gwa naggamba naye tubasaba kati basitukiremu nga tebanneetamya bantu mulimu guno naye nga bayinza okugwetamu abantu naye ffe ngaffe ng'abalaba ensonga
Fetu saba government ya Uganda. Okay. Okulaba ndiye situ kila muu. Okutegera omuligaso gwo mulimu guno. So ichele SSF chochigana bachiseo? Achose chigana bachiseo. Kozi NSSF obote lekela bukadewu. Na ye dala. Bateke wo omuntu ngasobola okukolera omulimu ogwo n'akolerera obukaddebwe. Ontegende bulungi. Kwele yewe unishita veranti kwe ogomayo. Ii. Wina vera mcheyo. Kubanga. Gache nyumiriza abu. Kubanga. Bage nda dalatbali jestaringa kubie NSSF. Olia koleye mieze vili nengo usende wibabutemi. Ade wano. Soko teke we mbele ango mtu asopolo kolo umuli mogwe miaka chikumi. Ontegende bulungi. Miaka nijisingako kujiba kolela. Ii. Katugeo mtu agenze. Namanyati asoge yangi nakola. Ii. Na wada. Ii. Na chikuli miaka angabi. Ii. Kubafe. Fenga abantu nuli la abantu abakolebwe bwokolo mwako bwokoze nnyo obopamba nnyo katoyinza gamba mtu kwetu gamba ndi bwakolo mwaka abapamba nnyo akolerero obukadde bwe kumulimu ogwo okolerero obukadde bwe inakola miaka 3 5 kumulimu gwe gumu oshitegede bulungi funye bulungi katteri nkuba cheyo yenna ayinza kubaka tulaba no busente bwe bafuna bateke wo muntu ngabo abagenze kuche yafuna sente zitegerekeka nebona gama nti omusalako byonanga boyagala tichigenda kumuruma tichigenda mukose naye otunulira obusente bafuna mitwalo 85 mitwalo 9 bojako 10% yo basigazachi oyagala kutabana njala okay echo nchifunye bulungi ostegera bulungi yeah. So government ya Uganda na inaya galo okulira mukino tukusaba otuyamba otuyisizeewo biri kubanga nawe kino kyene SF togenda kiriramu ngabiri tobiterezeza okay. Toyinza gamba muntu atayina garanti ku mulimu kolera bukadde bwe atya okay. Ensonga Calvin aterezeza n'abakoche ajula soko te government soja tuterewo smooth running of their jobs emini bwe bwagitambula bulungi nyonga mikakamu tusoro kubanga bana sobera emyaka ejuera ko sibula abantu ne chimuchimu. Yes, mwebale kutulaba, bambita Calvin Kayanja, okay. Mbaga lizo kukola. Okwenyu miliza mwewe mbukula, nukubira haba kaka. Okay. Mufubo kulaba nga mwe kulakulanya, ateno okumanyandi Uganda, ireri inga bwe mwajireka. Todange yone we kubyama meme no gato, ba Uganda ichusemu, Uganda wangirabu onada webeira. Kakasa nyo, nti, nga tona vakucheyo bako chochusa wano, chogendo kutandikira. Okay. Bwebulamu. Mbakubiriza kwekulakulanya n'okukakasa nti sente bwe bazikoze bazikolamu ebyo byamakulu ebibagasa ebibaako ky'oteekawo enkya ky'ogenda okulyako okay. Kijja kuswaza nnyo ng'okomyeweeka naye nga tolina ky'okoze nga walinnya ennyonyi ng'okomya kuginyumyako bunyumya naye nga mu nsawo tolinamu wadde ekikumi kakasa nti ovaliwinga sente zo na buli nusu gy'okola ekutegekera nkya ky'ogenda kulyako ng'akali mukolina olwaleero kaweddewo okay. Mwerabo. Obeyebo lwachi.